buli mwaka ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo mu ggwanga ki Uganda Bureau of Statistics kivunaanyizibwa okutegeka sabbiti y'ebibalo eri ku mutendera gw'olukalu lwa Afrika era olunaku olwaleero enteekateeka ya sabbiti y'ebibalo etongozeddwa mu musomo gw'ebibalo ogutegekeddwa ku kitebe kya UBOS mu Kampala abakulira ebyempuliziganya mu bitongole bya government basisinkanye okubaganya ebirowoozo ku kukozesa ebibalo n'olwekyo kuba okuna tujja genda enkozi era tujja kujaguliza eyo tujja kubeerayo n'emirimu mingi tujja kubeeramu n'okusimba emiti tujja kubeeramu n'okuvuganya abaana bagenda kwegezaamu okulaba engeri gye bayinza okulagamu bye tukola nga basiize ebifaananyi omwogezi wa UBOS Betty Nawova agamba nti sabbiti y'ebibalo yakubamu ebintu ebyenjawulo bingi omuli okugaba omusaayi okubangula abantu ku nkozesa y'ebibalo tunaaba mulabye bendera zaffe we zinaabeera nga bakungaanya omusaayi mutuwe omusaayi kye tuyise blood donation drive mutuyambe mutuwe omusaayi omusaayi guno gujja kuweebwa amalwaliro agatulinyaanye gasobole okuyambako ku balwadde omwogezi w'amakomera mu ggwanga Frank Baine agamba nti ebibalo bikulu nnyo mu kuteekerateekera eggwanga n'okutebenkeza eggwanga abasinga statistics temuzaagala mwagala story songa obukakafu buli mu statistics kubanga omanya bitundu ki bitundu kye biri bubi bitundu kye biri bulungi kye kiina okukolebwa waki wano bali waggulu ate wano bali wansi abakungu okuva mu bitongole bya government ebyenjawulo bagamba nti kigwanidde abakwatibwako okuwa ebibala ebituufu kyokka waliwo lwe kitabeera kituufu naddala bwe kituuka mu kuwa omuwendo gw'abantu abafudde so kiba kikakatako ng'omuntu ow'amawulire kuba nti tosasamaza bantu yadde ne bwoba okimanyi nga bwe ngamidde ne bwoba okimanyi nti abantu bafudde olukumi okitwala mpola statistics and it is a very very important tool as the police we have used it effectively of course the response on it is of course hindered by some very different factors which sometimes are very much beyond us abakungu okuva mu ofisi ya saba minister ne mbitongole bya government ebirala balaze obukulu bw'ebibalo mu ggwanga There are clips on how people in other countries, especially in the developed world, use statistics to not only tell their stories, but also to position themselves strategically to be at the forefront of the global economy. Titus Jemba, BBS Terefayina.